أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Natugenda maaso n'omusomo gwaffe ogw'olwaleero biiznillahi taala. Tutegedde ensonga y'obugumiikiriza baddu ba Allah, ne tumanya nti obugumiikiriza nsonga nnene ate kwe kuyimiridde obukkiriza bwaffe oluvannyuma lw'okubeera nti Allah tabaraka wa taala atukubiriza mu Qur'ani mu bitundu bingi okubeera nga tugumiikiriza. Tibwe tunaaba nga tugumiikiriza, Allah jalla jalaaluhu ajja kubaaki ajja kutuwa ebintu bingi, nejja naye tugenda gifuna, nga tugifuna lwaki? Lwakubeera nti tugumiikiriza. Kyova olaba nti ye yennyini Allah tabaraka wa taala n'omubaka sallallahu alaihi wasallama yamugamba, naamugamba nti wasbiru kama sabaru ulul azmi min arrusul, naamugamba nti gumiikiriza nga bwe baagumiikiriza ulul azmi min arrusul, bannannyini bumalirivu mu babaka bange, ngaamugamba nti olina kubeera mugumiikiriza. Obugumiikiriza bwe bujja okusobozesa okubeera ng'otambuza omulimu gwo. Era bw'atyo Allah tabaraka wa taala mu Qur'ani omuddu w'omulongoofu Luqmaani waabanga atumunyumiza. Allah tabaraka wa taala atunyumiza ekyafaayo kya Luqmaani mu Qur'ani, n'atugamba Luqmaani yalina mutabani we, naye omu mu batabani be yamugamba ebigambo bingi, yali ayagala amunyweze abeere ng'ayingira mu kkubo lya daawa okubeera ng'akowola abantu mu kkubo lya Allah. Naye Luqmaani batugamba nti waidh qaala Luqmaani libnihi wahuwa yaidhu, ebba ajjukira Luqmaani we yagambira mutabani we ng'amubuulirira, yamugamba ebigambo bingi, n'amugamba aragira abantu bakole ebirungi, abaziyiza okubeera nga tebayisa mu mpisa, tebeeyisa mu mpisa mbi. N'amugamba ebigambo bingi, wala tusair khaddaka linnaasi, togezaako okubeera nga weeyagalira ku bantu, wala tamshi fi lardi marha, togezaako okutambula ku nsi ng'otambula n'amalala. Ebyo byonna Luqmaani abigamba mutabani we, amuteekateeka abeera omusajja w'obuvunaanyizibwa, daai agenda okubeera ng'atambuza ekigambo kya Allah w'obuvunaanyizibwa. Naye enkomerero yamugamba tuwasbira ala ma asabak inna dhalika min azmi l umuuri, gumiikiriza ku byonna ebinaaba bikutuuseeko, beera ng'ogumiikiriza ku byonna ebinaaba bikutuuseeko. Inna dhalika min azmi l umuuri, ensonga gye nkubuulira gy'ogenda okutandika okukola min azmi l umuuri, eri mu bigambo ebyetaaga okubeera ng'oli mumalirivu ng'oli mugumiikiriza. Bw'atyo nabbi sallallahu alaihi wasallama naye bwe yateegeezanga basahaba be, Nuhu alaihi salaatu wassalaamu, Allah tabaraka wa taala yamusindika abeere ng'akuura abantu b'ekibiina kye, kubanga Allah ategeeza mu Qur'ani nti Nuhu alaihi salaatu wassalaamu yakuura aba Allah yamutuma eri abantu b'ekibiina kye, n'abakuura alfa sanati illa khamsina aamu, emyaka 95 nga Nuhu akuura abantu. Naye agamba nti ya rabbi mukama wange kullama da'autuhum, buli lwe mbakuura tebalina kye bakyukako, wabula jaalu asabi'ahum fi adhanihim, bateeka engalo zaabwe nwe zaabwe mu matu gaabwe ne beebikka engoye tebaagala kuwulira byenjogera. Naye enkomerero Allah yalagira Nuhu alaihi salatu wassalaamu an yasnaa fuluka, abeere ng'akola abajja eryato. Nuhu n'atandika okutema emiti abajja eryato, baamuyitangako awatali nnyanja, ne baseka ne baga nti ate gwe obuyabuya bukutuuse wala, awatali nnyanja w'obajjira eryato olubeerina gwe olikola otya? Allah n'amaliriza, Nuhu bw'amala okumaliriza okubajja eryato, Allah n'amugamba nteeka mu lyato eryo abanaabakukkiriza bibiri bibiri, obe mu bantu abanaakukkiriza ebisolo biki byonna, n'abeera ng'ateekamu bibiri bibiri. Nuhu yagamba mutabani we, n'amugamba nti mutabani wange njagala okkirize Allah omu yekka, ojje tugende mu lyato muno. Omuzeeyi omwana yamugamba nti muzeeyi leka kusaaga na nsonga, eryato tugende tukolemu ki mu lyato eritalina mazzi awatalina nnyanja? N'amugamba nti Allah ajja kuleeta ensonga naye ejja kuba nzibu nnyo. N'amugamba nti bw'ana abagireese oke, nange saarikabu ila aljabal, nja kugenda saawi ila aljabali, nja kuwalampa ku nsozi, nja kubeera nga sizikirira. N'amugamba nti olunaku lugenda kuba luzibu mutabani, olunaku mwana wange lugenda kuba luzibu jangu, okkirize byenkugamba. Omwana n'agaana. Enkomerero Allah n'abeera nga Nuhu asaba edduwa, n'amugamba nti mukama wange rabbi ayi Allah la tadhara ala lardi min alkafirina dayara, mbadde nkusaba oleme kuleka muntu yenna ajeemye ku nsi kuno ng'ayinaayina. Allah subhanahu wa ta'ala enkomerero yalagira n'alagira eso eggulu n'agaa nti yasama ggulu gwe njagala obeere ng'otandika okutonyeza, naawe ettaka njagala otandika okuleeta ensulo zo. Amataboro gatandika ne batandika okubeera nga amazzi gagenda geeyongera, amayumba gatandise okubuliramu. Mutabani wa Nuhu alaihi salaatu wassalaamu alinnye ku nsozi nga bwe yali alaganyisiza, agenda okulaba nga n'ensozi nazo zitandise okubuliramu.
Nuhu obugumiikirizani bugaana n'agamba Allah n'amugati ya Rabbi mkama wange innabni min ahli omwana wange mutabani wange wa mu bantu bange Allah n'amugana n'amugamba nti mutabani wo Nuhu amalun mulimu si mulungi omwana n'azikirira naye Nuhu kyekyaleeta okyali kireese obuzibu Nuhu ekyaleeta obuzibu kubeera nti yagumiikiriza ng'alabaako obuzadde kazze n'amugamba nti mukama wange omwana wa mu bantu bange. Tunulira Ibrahimu alayhi salatu wassalamu nabwe tujja okumanya ekyafaayo kye Allah tabaraka wa taala ittakhadhahu khalila yamufuura mukwano gwe lwaki nti Allah olwamulagira omubaka mubaka bwe yamussaako nga yeebase an yadhbahu ibnahu kubeera ng'asala mutabani we Nuhu teyaddamu kuwannaanya na kirala wabula yateeka buteesi mu nkola Allah kye yamulagira enkomerero yakola ki enkomerero yamugamba ti wattakhadha llahu Ibrahima khalila Allah yafuura Ibrahimu n'amufuura mukwano gwe lwaki nti yateeka mu nkola kye yamulagira olwabwe kyalema Nuhu alaihi salatu wassalamu omwana eyajja amaze okujeema ne batuula ne boogera mu ngeri nnungi omwana n'agaana naye ate Nuhu ekyobuzadde bwe kyajja n'amuga nti mukama wange Allah omwana wa mu bantu bange bw'atyo nabbi wa Allah Nuhu alaihi salatu wassalamu bwe yawangaala mu mbeera efaanagana bw'etyo genda otunulire nabbi sallallahu alaihi wasallama ageeze Madina amaze okulwana olutalo lw'olutalo lw'ebbadiri aluwangudde abakuraisi bwe baamala okuwangula mu lutalo lw'ebbadiri ne balabanga tebateredde bulungi ne baddayo ne beekuŋŋaanya ne bagamba tuteeka okulumba Muhammadi ye Madina eno ne bagenda ne batuuka e Uhudi bwe batuuka e Uhudi nabbi sallallahu alaihi wasallama yafuna amawulire ne bamugamba nti abakuraisi bavudde e Makka bazze Uhudi baagala kuyingira Madina kifuba nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agenda fatalaka alkhabara amawulire n'amala gafuna fatafakadahu n'amala geetegereza enkomerero n'agenda fastansara aljeishu istinthara ama n'agenda akuŋŋaanya amagye n'agayita gonna ejjeri n'aliteekateeka ne batambula ne bakwata ekkuba eribatwala e Uhudi bwe batuuka e Uhudi sallallahu alaihi wasallama n'agenda alonda agenda okuba field commander agenda okubeera mu lutalo nga yagenda okukulira ensonga z'olutalo zonna n'akwata Sayidina Hamza radiallahu anhu n'amuwa n'amugamba nti gw'ogenda okudumira olutalo naye nga teweerabira nti nabbi sallallahu alaihi wasallama nga ye commander in chief omuduumizi ow'oku ntikko ow'eggye lye bw'atyo Sayidina Hamza bw'amala okubeera nga amaze okumunyweza amaze omumuwa obukulembeze obw'okubeera nti aduumira olutalo olwo kyekyaddirira n'ateekateeka ejje erye sallallahu alaihi wasallama n'ateeka fi lmuqaddima maaso abalala n'abateeka fi lwasati makkati abalala n'abateeka fi lmuakhira emabega abaali bagenzeeko e Madina mumanyi bulungi e Uhudi obwo mubanga muyimiridde mutunudde eri emugongo gwammwe waggulu awaliwo kye bayita jabalu rumat lwe bayita olusozi lw'abakomando balinganga boyinza okuyita nti ba republican guard abasajja bannabbi nga bo tebalina kye beeguya mu nsi mu maaso gaabwe tebalina kye balaba okukulirako balabajja nanjereere n'abagamba nti nammwe mubeere ku lusozi olwo bwe yamala sallallahu alaihi wasallama n'alangirira n'abagamba nti la tugadiru hatha almakan sawa intasarna au huzimna buli muntu tava mu kifo we mutadde buli muntu abeere mu kifo kye mutandika okugenda mu maaso n'olutalo naye te buli omu tava mu kifo kye sawa intasarina nandi kituwangudde au huzimna waba tuwangudde ne batandika olutalo Sayidina Hamza n'adumira olutalo ne lugenda mu maaso olutalo lwali kumenya mu jjenje kalu abakuraishi ne babazaayo emisinde ne be babazaayo emisinde baasahabi rasulillah ridwanullahi taala alaihim ne bava ku kigambo ky'omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe baakivaako kyekyaddirira ne bagenda batandika okukuŋŋaanya bino byabakuraishi bye basudde obusajja ne buddayo ne bwenyweza bupya ne bukomawo n'amaanyi mangi ne babeetoloola bonna ne babeera wakati ng'abakuraishi beetolodde Uhudi yonna nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda okulaba ng'abasajja babeetolodde ne batandika kukwata muntu ku muntu ne Sayidina Hamza radiallahu anhu mwe yagendera omusajja yali atumiddwa mukamaawe yali mu kikoligo kya buddu n'amugamba nti gwe njagala mu lutalo munondeetere Hamza yekka era omusajja bwe yakwata Hamza fasaraahu n'amukuba ekigo n'ajjayo ekiso fashakka batna n'agenda ayuza olubuto lwa Sayidina Hamza fastakhraja kibda n'agenda ajjamu ekibumba kya Sayidina Hamza n'asala n'alyako ekitundu ekitundu n'akiteeka mu kaveera n'akitwalira mukamaawe yamugamba nti Hamza namumaze n'amulaga nti namuga nti jagala evidensi bujulizi n'amulaga ekibumba kya Sayidina Hamza radiallahu taala anhu murutalo omu mwafiiramu 70 suhaba basuhaba nsanvu ate nga si bantu ba bulijjo mwalimu bahufadhu alquran abaali bakutte qurani ku mitima gyabwe ku myoyo gyabwe mwalimu bakuttaabu lwahayi abaali bawandiika obubaka obw'omubaka sallallahu alaihi wasallama
nabbi sallallahu alaihi wasallama kyekyamutuukako ekyaddiriranga nabbi sallallahu alaihi wasallama mu lutalo olwo batugamba nti shujja rasulullah omubaka wa allah baamutema olubale mu kyenyi wakusirati rubaiyatahu ne bamutema engwala sallallahu alaihi wasallama n'amannyo g'amagego ne bagakutula nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abeesimattula kadduka agenda okudda mu madiina abadduka sallallahu alaihi wasallama nga yasiilu ddamu fi wajihi ng'omusaayi gukulukutira mu kyenyi kye olubale luno lwe bamutemye mu kyenyi sallallahu alaihi wasallama ng'agusiimula n'ekkanzu ye nga bw'agamba nti kaifa yuflihu qaumu shajju nabiyahum butya lwe banadda engulu lwe banaalokoka abantu abatemye nabbi waabwe olubale nabbi sallallahu alaihi wasallama nadda e madiina amawulire gamaze okutambula mu madiina nti nabbi sallallahu alaihi wasallama kutila bamusse abantu ne batava ne bava ku busiraamu abalala ne bagamba nti ffe tubivuddeko twali tuyingidde obusiraamu lwa muhammadi bw'aba afudde naffe tugenze allah nasse etteeka mu qur'ani bada billahi min ashaitani rrajim n'abagamba nti wama muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rrusul afa in mata au kutili inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra allaha shaia wasayajizi llaha shakirin n'abagamba nti tali muhammadi okujjako mubaka ate nakulembeza dde okutuma ababaka nga bwe namutuma naye bw'aba afudde muhammadi au kutile waba musebusi inqalabtum ala aqabikum kibajja ku busiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atyo ng'olutalo lwe uhudi luwedde fasabara n'agumiikiriza bwe yagumiikiriza allah tabaraka wa taala n'amutaasa olutalo mu butuufu risalti z'olutalo olwo mu abasomesa n'olusiraamu muteeka okukimanya nti olutalo olwo lwamaliriza ng'ebyaluvaamu nabbi sallallahu alaihi wasallama yaluwangula newaakubadde nga saidi y'omubaka sallallahu alaihi wasallama baafuna obuzibu bungi basahaba nsanvu ne battibwa ne senkagala yennyini ow'ekitiibwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama naafuna obuzibu mu lutalo olwo naye ngaolutalo nabbi sallallahu alaihi wasallama olw'obugumiikiriza olutalo yaluwangula allah sa tabaraka wa taala fantasarahu n'abeera ngaamutaasa suluhu lhudaibiya genda otunulire nabbi sallallahu alaihi wasallama ali e madiina aloota nabbi ekiro nga yeebase allah amulagira okgenda e makka okukola umura tukimanyi nti ru'yatu lambiya wahyun endooto z'abannabbi bwalinga bubaka obuvudde eri allah tabaraka wa taala akeera kumakya n'ategeeza basahaba be n'abagamba nti abange allah yandagidde tugende e makka tukole umura ne bamugamba nti ya rasula tudde e makka abasajja gye baatufubutula naye enkomerero beeteekateeka ne bagenda eza lhulaifa ku biyari ali ne bambala hiraami zaabwe ne batandika labbaika allahumma labbaika ne bakkirira ne bagenda e makka babeera batuukewo bayita e hudaibiya wakati kkatyawo abakuraishi baafunyedde amawulire ti muhammadi ajja makka naye baagafuna bukyamu ne bagamba nti ajja e makka ajja kutulwanyisa ayagala kuyingira makka nabbi sallallahu alaihi wasallama atuula ne basahaba n'abagamba nti bannange nze sizze kulwana bal jina linatamira fe tuzze kukola umura sayidina ali radiallahu anhu ye yali mu ndagaano eyo wakati abakuraishi ne bagamba nti tojja kukola umura ne bagenda batuula mu bufunze kye bayita treat of hudaibiya suluhu lhudaibiya bwe batuula e hudaibiya ne bagamba nti muhammadi tukole endagaano yo umura togenda gikola omulundi guno nabbi n'agumiikiriza ne batandika okugjayo papula n'ekkalaamu ne bagamba nti bisimillahi rrahmani rrahim ne bamugamba nti aa ebyo bijjeeko ebya bisimillah fe situkkiriziganya na bisimi zammwe ne basiimulako ne bagijjako basimala ne bagamba nti endagaano eri balina muhammadi wakati wa muhammadi mutabani wa budala muhammadi rasulullah ne wakati w'abakuraishi abakuraishi ne bagaana ne bagamba nti aa endagaano eri wakati wa muhammadi mutabani wa budala n'abakuraishi nabbi nakkiriza ne bakisangulako ne batandika endagaano ye hudaibiya yali erina ensonga zaayo eziwerako ensonga eyasooka bamugamba nti wandiika lan tatamiru hatha alamu temugenda kukola umura mwaka guno mujja kukola umura omwaka ogujja ate bwe mubanga mujja muyina okujja maa suyuufikum na bitala byammwe ate wa suyuufi fi ahmadiha nga n'ebitala biri mu biraato byabyo nabbi namugamba nti wandiika basahaba ne batandika okwegugunga ne bagamba nti man aslama minkum man irtadda minkum omuntu abeera avudde mu busiraamu n'abeera nga ze mu ddiini y'abakuraishi akkirizibwa okugibeera mu mirembe naye ate omuntu avudde mu bukuraishi n'abeera ng'ayingira mu busiraamu omuntu oyo tajja kukkirizibwanga kusiramuka ne bakkiriza nabbi n'agamba nti wandiika basahaba ne batandika okwegugunga bamugamba nti ya rasulallah tuyingire makka kifuba oba ziye zaaka zaake oba omusaayi guyiika guyiike nabbi n'abagambe nti subiru mugumiikirize enkomerero ne bateekako emikono ne bamala nabbi n'abagamba nti tuddeyo e madiina babeera batambula badde e madiina nga bonna si bamativu bagamba omubaka nti ya rasulallah tubeere nga tuyingira makka tugiggulewo kifuba waakiri
enkomerero nabbi sallallahu wasallama nabaga nti mubeere bagumiikiriza era nabasabira edduwa nti rahimallahu lmuhalliqin, allah asaasira abamwedde emitwe gyabwe ne batahallala ne bava mumizizo kubanga baali bamaze okubeera nga bayingira mumizizo gya umura. Nabbi sallallahu alaihi wasallama nabaga nti mbeere bagumiikiriza tudde e madiina, ne badde e madiina naye babeera badde e madiina batambula. Sahaba omu naakwata ku kitala kye naakitunulako bw'ati ne yeeswanta ne yeesooza naayogera ebigambo bino wammanga naagamba nti yudhibu rruba minhu kulla adhbin falawla alghimdi yumsikuhu lasaala, naagamba nti mpulira nga nina ekizibu senga sikibadde ki, lawla alghimdi yumsikuhu lasaala, senga tekibadde kiraato kino nga kikutte ekitala lasaala makka yaalibadde akulukuta omusaayi. Ne batambula ne bagenda naye bwe batuuka e madiina emwaka bbanga lyayitawo nga badde e makka nga bayingira makka fatihina llah nga bagenda bagiggulawo, allah agamba omubaka sallallahu alaihi wasallama namugamba lakad sadaka allahu rasulahu ruya bilhaqi, allah atadde mu nkola ekirooto kyeyakuloosa muhammadi nti ki, latadkhulunna almasjida alharama insha allah, ojja kuyingira muzikiti gw'e makka mirembe. Enkomerero nabbi naagenda naggulawo makka naatuula mu makka ne basahaba be nga bali mirembe beeyagala obusiraamu butinta mu makka, allah naabatenda naamugamba audhu billahi min ashaitaani rrajim muhammadu rasulullah, allah naamutenda naamugamba nti muhammadu rasulullah muhammadi mubaka wa allah, walladhina ma'ahu nabo baali nabo ashiddaa'u ala alkufari ruhamaa'u bainahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana ila aakhiri alaaya, bwatyo allah tabaraka wa ta'ala naatenda omubaka sallallahu alaihi wasallama naye byonna omubaka yabituukako atya okubeera nga yasobola n'okuggulawo makka fatiha llaha ng'agiggulawo omakka neefuuka daaru lislam neefuuka nsi ya busiraamu n'okutuuka olwaleero. Ekyo kyonna nabbi yakituukako lamma sabara kasita yagumiikiriza, basahaba bwe baali beegugungira ne bagantizaake kyobulaba nti bwe muba mubaze mugenda okukola ekintu mumale ekibaza, nabbi yakibaza n'amanya ti n'omuwendo gw'abasiraamu tegusobola kubeera nga gukwatagana n'abantu bali ne jihaadi bwe bagigamba timuteekwa okumanya omuwendo ng'omuwendo gwammwe musaawu yagwenkanankana n'omuwendo gw'abali n'ebyokulwanyisa bye mulina nga bifaanagana n'ebyabali oba ebikubeera nga bisingako amaanyi. Nabbi ekyo yakibaza n'agumiikiriza ne bagumiikiriza basahaba ne babeeranga allah tabaraka wa taala yabatuusa ku ekyo ne baggulawo makka ensi mwe tweyagalira n'olwaleero lamma sabaru kasita baabeeranga bagumiikiriza. N'ekyokulayi n'ekisembayo kyekya nabbi wa allah ibrahimu alaihi salatu wassalaamu, nabbi ibrahimu tukimanyi bulungi ti allah tabaraka wa taala yamutenda mu qurani n'ebintu bingi yagamba nti inna ibrahima kana umma ayi ibrahima kana imaman yali mualliman yali mukulebeze yali musomesa yali kudduwa nga kyakulabirako. Ibrahimu allah yatemala amutenda namugamba nti walam yaku min almushirikin, ibrahimu teyakolako kushiriki n'olunaku n'olumu. Ekyo allah tabaraka wa taala era yakimuddamu atulage nti okugatta ku allah tabaraka wa taala n'ekintu ekirala mulimu mubi nnyo, allah yagweyimirira okubeera ntagenda kugusonyiwa n'agwerayirira naga nti inna allaha la yakfiru an yushiraka bi, yagwerayirira ntagenda kugusonyiwa. Era eri bwe yali ng'amulaga wagenda okuzimba ennyumba ya kaaba yamugamba atya, yamugamba nti wa idh bawa'na li ibrahima makana albayt alla tushiriku bi shay'a, nalaga burayimu ne mulaga e makka awo poloti gyagenda okuzimbamu ennyumba yange ya kaaba, yamaliriza amugamba nti alla tushiriku bi shay'a ibrahimu tongattako ekintu ekirala. Ekyo nakyo yamunyweza ng'amukaatiriza amugamba nti togezaako okukola shiriki ibrahimu. Naye ibrahimu alaihi salatu wassalaamu bwatyo yalina omwana we gwe yalina ibrahimu yali atuuse emyaka 9 talina mwana ne mukyala we saara naye ng'akaddiye enkomerero yafuna omukyala hajara mu ngeri gye yamufunamu ng'ebyafaayo taarikhi bwatunyumiza, bw'amala omumufuna n'abeera naye n'asaba allah tabaraka wa taala abeere ng'amuwa omwana naamugamba nti rabbi habli min assaalihin, allah tabaraka wa taala nkusaba ompeeyo omwana omulongoofu. Ekyo ntera okukibagamba ebbanga erisinga obungi ti omwana omulongoofu tebazaala muzaale batyo gwe n'ogenda n'okwata mukyalawo ne mugenda nti mugenze ku lubimbi kulima lubimbi lwa kuzaala mwana, la wabula omwana omulongoofu abeerako edduwa nga ibrahimu alaihi salatu wassalaamu bwe yasaba ku isimaili naamugamba nti rabbi habli min assaalihin, nabbi kyekiri kyatugamba nti omumumwe bw'aba agenda eri abantu be agambenga nti allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitani ma razaktana, bwatyo allah tabaraka wa taala nabbi bwatuyigiriza allah abawe omwana nga mubaraku alimu omukisa. Naye ibrahimu aba yeebasa ekiro allah naamuloosa naamugamba asale omwana we gwe yali alina isimaili omu yekka
bwe yagenda okuroota omwana oyo akeera ku makyamugamba n'amugamba nti bula Isimayiri nabadde nneebase Allah n'aŋŋamba nti mbeere nga nkusala kyamugamba nti Allah subhana inni ara fil manami anni azbahuka fanduru maatha tara nabadde nneebase Allah yandoosezza nga ndagira mbeere nga nkusala Isimayiri ogamba ki omwana omulungi olw'okubeera nti mwana mulungi era yagamba nti ai kato ai Allah ai taata wange ifal ma tuumaru satajiduni insha allahu min assabirin njagala oteeke mu nkola Allah kyakulagidde tunaasisinkana olunaku lw'enkya nga tuli mu bantu abagumiikiriza ffenna Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu byayitamu byali bingi n'agumiikiriza ku mwana gwe yalina yekka omwana we gwazadde ow'obukadde n'agenda n'addayo n'agamba mukyala we Hajara n'amugamba nti kaakati ekigambo kyenjagala olwaleero nina ensoo gye tugenda n'omwana wange oyo tugenda ku bugenyi n'amugamba nti njagala omwambaze munaaze omukoleko bulungi omwambase engoye ze ezisinga okuba ennungi Ibrahimu ali ne mutabani we omwana Isimayiri ali wakati baulama bagamba abayivu ti yali wakati w'emyaka 9 oba 13 omwana waasanyusiza kitaawe omwana waasanyusiza maama we buli omu njagalo zeeyo amagezi geeka ku mutabani we ali wakati w'emyaka 9 oba 13 n'engeri omuntu gy'oyagala omwana ate weetuuse wezeeyo ogambe ekisenge ekyo Allah yakiragira nze n'alibadde nsobola okukikola naye olw'okuba nti Ibrahimu yali mukkiriza Ibrahimu yali mukulembeze Ibrahimu yali mugumiikiriza yagumiikiriza Allah n'abeera ng'amuyisa ku kintu ekyo naye nga bwali bugumiikiriza Ibrahimu bwe yakozesa n'abeera nga Allah amusaasira n'ayita ku nsonga Ibrahimu omwabadde eka omwana maama waamukutte Hajara amututte agenda amwambaze amaze omunaaza amwambazizza engoye z'ennungi asani siyabi engoye z'ennungi n'amugamba nti tugenda kukyala Ibrahimu araba omukyala ayingidde ekinaabiro okunaaza omwana naye fadakhala baita n'ayingira mu nnyumba ye fa akhadha hablan wa sikkiina n'agenda akwata omuguwa n'akwata n'akasa akambe n'abiteeka mu kanzu ye Ibrahimu bw'afuluma yasanga n'omwana bamumaze ne batambula bagenda mpola mpola ne bagenda abaali bagenzeeko emaka emu namumanyiwo bulungi ebi waji okutandika n'olunaku olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi n'ebbiri awe mukubira ekiwaji Ibrahimu we yagenda nga batambula bagenda banyumya ne mutabani we mpola mpola omwana misikiini tamanyi nti bagenda ku nsonga kitaawe gye yamugambye banyumya bagenda baseka daddi anono naye agenda anyumya ne mutabani we bwe batuuka emuna ne batuula ala sahara ku jjinja bwe batuuka ku jjinja Ibrahimu alowoolereza omwana mumutandika nta n'aguma n'addamu n'amugamba nti Isimayiri ekigambo kye nnaggambye essaawa yakyo etuuse n'amugamba nti taata kiri kye waraba mu kirooto nti ye n'amugamba nti nzikiriza nnaggamba dda nti ifal ma tuumaru kola Allah kyakulagidde tujja kusinkana nga tuli mu bantu abagumiikiriza Ibrahimu ekiso yamala ennaku ssatu akiwagala na wano n'akikwata ekiso addamu okiwagala omwana amutunuulira amutunuulira n'eriiso ly'awagala ekiso n'amugamba nti kataata mbadde ŋŋamba n'amugamba nti mutabani genda galamira wansi tubeere nga tutandika ensonga n'amugamba nti kabula antazbahni nga tonnaba kunsala taata usiika bitisati l umur nkulamira ensonga mwenda usiika bitisa umur nkulamira ensonga mwenda Ibrahimu n'asiriikirira asitama wansi awulira omwana bw'agenda omugamba omwana abeera agenda bugenzi mu kisulo n'akugamba ebigambo byokka oba omututte n'omutuusanaga nti ndabira mami ndabira nemwanyinaze gundi n'owulira nga naawe ebiyengeyenge bijja naye bali ku nsonga yakufa omwana atandika okugamba taata we n'amugamba nti taata ensonga esooka antarubuta yadika ila attaribu fa uziika mbadde nkusaba okwate bwoba olinawo omuguwa oba olinawo ekirala kyonna onsibe emikono gyange kaila attaribu nneme kubeera nga nsambagala ng'osala fa uziika nyinza okunyiza ate bw'onoonyiga ne Allah tabaraka wa taala ajja kunyiga ensonga tugenda ziyita mubufunze n'amugamba nti ensonga eyokubiri wa antajala wajhi ala l ardi kaila tanduru ila wajhi fatarhamni n'amugamba nti taata ensonga eyokubiri mbadde nkusaba antajala wajhi ala l ardi omutwe gwange ekyenyi kyange kino amaaso gatunule ku ttaka neme kutunulayo kaila tanduru ila wajhi oleme kuntunulako mumaaso nange neme kutunulako mumaaso taata oyinza okukwatibwa ekisa n'ogenda ogayalirira omulimu gwa Allah tabaraka wataala fatarhamni n'onsaasira ate mukunsaasiraako n'otansala n'otatuukiriza kiri ojja kuba ojeemedde Allah n'amugamba nti eyokusatu taata wakufufu anni thiyabak mbadde nkusaba obikule ku kanzu yo engoye zo zifungizeeko ziddeko waggulu taata lwaki amugamba ekyo n'amugamba nti keila yatalaftahu alaiha shaiun min dami ojja kuba ng'osala omusaayi guno gujja kubeera nga gusammuka omusaayi guleme kubeera nga gusammuka ku ngoye zo omusaayi bwe gunaasammuka ku ngoye zo fayankus ajiri
kiyinza okukendeeza ku mpeera zange mu maaso ga Allah. Omwana atottola ebigambo ebyo, omwana abuulira kitaawe ebigambo ebyo, nga Bulayimu ali wali atunulira omwana annyonnyola, nga n'omwana atudde n'obugumu obungi annyonnyola kitaawe ensonga ezo zonna. Namugamba nti ate ensonga eyokuna, wasir isra, nkusaba obeere ng'oba mwangu, imraru sikkini ala halki, bw'obeera ng'osala ekisoobere ng'okiyisa mangu wano ku malokooli gange, gasobole okubeera nga gakutuka mangu, yakuuno ahwan, nange kibeere nga kinyanguyira. Fa innal mauta shadid, maama ntata munnange nange lwakukkiriza, naye fa innal mauta shadid, nange okufa mpulira kulumeera nkutya, naye olw'okuteeka mu nkola ekiragiro kya Allah mba siina kyakkola, mbadde nkusaba oba osala oyanguyiriza okutulema ngu emimiro egyo, mbeere nga nange mpulira nnyanguyirwa kubanga okutya okufa kuluma taata wange. Namuga nti ate ensonga ey'okutaano, wa antadhaba bikamisu ila ummi tadhkiratan laha minni, mbadde nkwegayirira taata mugonjebwa, bw'obanga omaliriza omulimu gw'okusala ofuneyo ekintu. Wa antadhaba bikamisu ila ummi, ekkanzu eno eriko omusaayi ogende naye wa maama wange ogimulage, ne maama bw'oba ogimulaga tadhkiratan laha minni, kye mbadde ngendereramu nti maama abadde alina nze nzekka, nti mwana we gw'abadde ayagala nga nange maama mwagala, naye olw'ekiragiro kya Allah siina we ŋŋaanira taata. Nkugamba nti bw'oba omaze ekkanzu eno gy'onsaliddemu ogende naye eri maama wange tadhkiratan laha minni, kibeere ekijjukizo gy'ali bw'ana agitunulangako n'abanga ajjukira nti Allah yamugerera naye yalina omwana Allah yamutwala. N'ensonga ey'omukaaga taata, nkugamba nti wasallimu alaiha, bw'oba otuusa awali maama wange muntoolere salaamu, obeere ng'omulamusa nti mmutumidde, wakulla hisbiri ala amurillah, omugambe nti maama toggwamu maanyi, gumiikiriza ku ekyo Allah ky'ageze, omugambe nti mmutumidde, omugambe nti maama Allah kyekyo kyeyageze, saategedde nti yensengwa gye tugendako naalibadde nkusiibula, naye ffenna tubeere bagumiikiriza. Wasallimu alaiha, maama mutoolere salaamu omundabire, wakullahu, obeere ng'omugamba ti isbiri ala qadaa'illah, maama beera mugumiikiriza ku kino Allah ky'ageze. N'ensonga ey'omusanvu taata, ogende omugambe naaga nti wala tukhbiruha, mbadde nkwegayirira taata wange, wala tukhbiruha, maama tomunyumizaako, togezaako okunyumiza maama, kaifa dhabahtani, engeri gye wansibyemu akando ya kubanga yasooka musiba. Naamugamba nti kaifa dhabahtani, engeri gye wansibyemu, wa kaifa rabatta yadi, n'engeri engeri gye wansibye emiguwa, n'engeri gye wansazeemu. Naamugamba nti wala tukhbiruha, togezaako maama mumuulira, kaifa dhabahtani, engeri gye wansaze, wa kaifa rabatta majja kugwamu amaanyi. N'ensonga ey'omunaana taata, wala tudikhilu sibiyaani ala ummi, bwe mbanga muli ne maama wange mugezengako maama mumuyambe, temugezaako okubeera nga muyingiza abaana abato be tubadde mu ejimu, bwe tubadde mu myaka egimu, maama wange ajja batunulako keila yatajaddadu huznaha alayya, maama aleme batunulangako abaana abalowooze, agambe nti nange owange yalibadde yenkana bwato, naye Allah yamutwala. Kiyamusaba namuga nti wala tudikhilu sibiyaani ala ummi, temugezaako okuyingiza eri maama wange abaana bwe tubadde mu myaka egimu ku kyalo, bwe tubadde tuzannya naye bonna bandabire, naye maama temugezaako muyingiriza abaana abo. Keila yatajaddadu huznaha alayya, maama ayinza obbatunulako ate ennaku ye neebeera nti buli lwabala bakedda bupya. Namugamba nti n'ekisembayo taata, waidha ra'aita ummi, genda ogambe maama wange nti maama wange idhara ati ghulama mithli, bw'abanga arabye omulenzi bwe tubadde twenkana, fala tanzuru ilaihi, tagezangako okutunulira abaana abo n'abeera ng'abateekako ennyo amaaso, hatta la tajza wala tahzan, maama ajja kuggwamu amaanyi abeere nga Allah tabaraka wa taala amuggyako empeera z'obugumiikiriza. Bw'atyo Ibrahimu n'atandika n'asala olusala olwasooka, ekiso ne kigaana, olwokubiri ne kigaana, olwokusatu ne kigaana, n'ategeeza bamalayika nti mulabe omuddu wange Ibrahimu asala omwana w'omu bwati gw'alina ku lw'okubeera nti mulagidde, nga mmwe nabagamba kubeera nti muvunnamira Adamu ne mugaana. Enkomerero Allah n'agamba nti falamma aslama watallahu liljabini wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta arru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin, nalabanga Ibrahimu akkiriza ensonga agiteeka mu nkola, wafadainahu bidhibhin azim, nembanga musindikire ekyokusala ekirungi asale ekyo. Bw'atyo Ibrahima n'abeera nti abeera mu bantu ba Allah tabaraka wa taala. Bw'atyo Ismail n'agamba taata we wali mu maaso nga basala, n'amugamba nti taata mbadde njagala obenga onsumulula, Allah ajja kulowooza oba ng'ajja tulaba agambe nti tulina ekizibu tetwagadde kukola nsonga mu ngeri nnungi, n'ebigambo ebyo badduba Allah.
eyo yenkola y'abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala, bannabbi babalungi. Bwatyo Ibrahim bwe yali asala omwana we yadhabihi Ismail, naye Allah tabaraka wa ta'ala n'amufuura mukwano gwe. Lwaki? Lwakubeera nti Ibrahimu yagumiikiriza kwekyo Allah tabaraka wa ta'ala kye yamugamba. Nange mbakubira omulanga nga nsaba Allah abirenga ateeka min ibadihi ssabirin, mubaddu be n'abazaana baabagumiikiriza, tusobole okubeera nga tubeera ku lusegere lwabo abaddu ba Allah be yayagala, n'abateeka mubaddu abagumiikiriza nga Ibrahimu bwe yamutenda. N'agamba nti wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah yafuula Ibrahimu mukwano gwe, naye teyamufuula mukwano gwe lwakira lwa bugumiikiriza. Wa akhiri da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.